Omwebale kwekuumira ku mukutu ogwa Ugandan Lifestyle, amannya nze Segawa Morishid. Munnange ensi kati egenda etabuka, ensi egenda egwamu ensonyi. Kale, 07 09 85 852. Yitako, ojja kujjanjabibwa obulwadde bwa ulcers, pressure, sukaali, amannya agaluma, n'abasajja nkusaidiye omusenge tebitambula bulungi. Kati, mwesigwa Mustafa, ono oluusi yeeyita Kalungi. Kalungi ono, nga mutuuze saidi zeeyo, ekigula North mu district eye Masindi. Kati ono yageze maso n'okubeera ng'asiiwuuka empisa, bw'atyo n'akwata kojjaawe n'amwambula. Naye ng'amwambulira ki? Ono ono yadde amuvunaana ng'agamba nti yabbye sente ze. Lwaki wabbye sente zange? Era bw'atyo n'amukuba nga bw'amwambula era katandika kagenda ku social media ne katambula abamu kye mmanyi mwakalabye. Kati kojjaawe ono amanyikiddwa nga Asingwire Agaba Conrad, myaka 52. Aba famire bagamba nti bo bakimanyi nti aliko ekikyamu ku mutwe era bakimanyi nti oluusi zitera ogenda maso n'okubeera nga zivaako. Kati beewuunyizza nnyo Mwesigwa okweyisa ng'omuntu atakimanyi nti kojjaawe aliko ekikyamu. Ye Mwesigwa agamba nti nedda omutamiivu tabagambwa bw'aba mulalu ezange azizza, omulalu alina kulya kasasiro, lwaki ate atwala zange? Wanono, olwamaze okukola ekikolwa ekyo, yategedde nti nno akati apoliisi egenda kugenda maso n'okubeera ng'emuyigga, n'ateekako kakokola tondeka nnyuma, yadduka kubanga omusango guno eno yaguzeeyo mu Apple nga 2 omwaka guno eno. Agenda maso n'okubeera ng'akola ekikolwa ekyo. Yaddukira saidi zeeno eri yavaayo n'agamba owaayi, si kubanga bankwata, kale weewuunye, oli ayinza okuba nga yabba omutwalo gwe obe 15 ze, haye ne weesanga ng'ono akozeza transport wa mitwalo 4 okudduka. Tubyewuunyisa, olina okudduka, olina okunoonya ow'okubeera, ate era olina okufuna ekyokulya. Kati ovudde eri gy'obadde olina ow'okusula, gy'obadde olina ekyokulya nga teweetagana transport. Ono era poliisi yagenze maaso n'okubeera ng'emugwikirizaako era ne bamukwata. Munnange, oyinza okugamba nti poliisi ya Uganda tekola, amateeka tegakola. Gwe kola omusango ogwo, gwe balaba nti gwa amaanyi, teri musango munafu. Naye gwe kola ogwo, gwe balaba nti nno gwa naggomala, mbufunze kye mba njogera. Oyinza okugumaza embiro n'olowooza nti nno buli kimu kiwedde. No! Tosobola kugumaza mbiro. Gwe tolowooza nti nno w'ogumaza embiro, oyinza okukivuunuka. No! Era oluvannyuma, ono bagenze maaso n'okubeera nga bamutrackinga ne bamukwata. Kati kakati bagenda kubeera nga bamugulako omusango ogwa aggravated torture. Kati ekibonerezo awo afuna wakati w'emyaka 15 gy'ayinza okusibwa oba obulamu bwe bonna mu kkomera. Kitegedde bulungi nnyo, singa gumuka mu vi bamusiba wakati w'emyaka 15 oba obulamu bwe bonna n'abumala mu kkomera. Nonno, olwokwatiddwa oba olwakwatiddwa teyasobodde kubeera nga yeewakana kubanga obujulizi munnange bwabaddewo era nakkiriza nti kituufu yakikola. Kati katulabe amateeka ganaasalawo ki mu mbeera bwetyo. Kale munnange byebyo, naye ate era mujjukire ensi wadde obwavu bwe buli bungi tekinyuma nnyo. Kojja ali wano, senga ali wano, maama ali wano, abakoddomi n'abalala nga muli mu kifo kye kimu mwenyezaawo, ebintu ebyo si birungi. Buli muntu yeeyawulekokko, kati nga bano abaana babeera bakuzeemukko, ofuna akayumba n'opangisa ewala. Nemwena ne mwenyigawo mu kitundu kye kimu, kiregeeza nti ono ne waakola ekintu kiba kiwaawaala nnyo. Ebyo bye bivaamu amawano, ebyo bye bivaamu obuko n'ebirala. So tubyegendereze, ako kayisiza obuyisa. Newankubadde nti nno omwami Mustafa Mwesigwa kye yakoze si kirungi, naye tugezeeko okweyawulayawula. Kitegeera, oli ayinza obeera n'agamba ate kino we nakikola anankola ki? Oyo aba mutabani wange. Bana b'ennaku zino banywa obusada, banywa obwenge,
asobola okuyisaamu munnange ate n'okakkananga omwevu ne kyaba akukoze. Nze Ssegawamu Rashid, mbaagala nnyo, mbaagalira ddala.